Kino kiddiridde Rest Nanyonga okuyimiriza booda ya Tumusiime ng'eri ku nnamba UDP 7477X ng'ayagala emutwale ku nsumbi kyokka Nanyonga n'ayagala okusasula era n'ajjayo akapapula k'emitwalo etaano. N'angamba kitugenda okukola nti wali ku big size. Waliwo Muganda wakuba ekikomando ajja kuba nekingi. Bwe twakisa ku big size yavuze kapaalo, sisobola kubuukako amagulu, sisobola kuba nkulite kuba galwalako, sisobola kubuuka nti neggundewo. Ne mugamba komaawo yimirya nenge nangakuba enduulu. Nyamba oyagala kiki? Nangamba nje nze sirina kye njagala, ndindako nkutuuse wakali brother wange agenda kukuwa ssente. Naavuga piki speed, bwe twatuuseeyo nankwata obulago. Ono yakubye enduulu era abatuuze ne bajja omu abadde n'akulyewo w'ebyokwerinda era ne batandika okunoonya Tumusiime. Kyo kisuuse kuba buli kiro basike bagira nnyo abantu awo n'omwami olulala mwami mukulu awo baamugira baamusikako omwami mukulu ne bamusikako akasawo ne bamunyugulye baamusuulawo era mumwala gwa maama awo. Gavumenti yatuyambe bannange. Akulira ebyokwerinda mu nsumbi Frank Lumu Kazora ategeeza nti ettemu lisusse mu kifo kino era bakwongera obukuumi. Asobodde okukwata Tumusiime ne bagenda gy'asula naye ekibajja enviiri ku mutwe kwe kutuuka mu nnyumba nga temuli kintu kyonna okuggyako ebijaketi by'akozesa mu kubba abantu nga kino kibawaliriza okumuyisaamu embooko. Ne bano balandiroodi abapangisa abaleeta abantu abanjudde mweru si. Batumezeeko nnyo ababbi be basinze okuleeta ababbi mu kitundu kyaffe. Nanyonga atwaliddwa mu ddwaliro kubanga yakubiddwa nnyo n'ayisibwa bubi okugulu ssaako n'omumwa ate ye Tumusiime akuumibwa ku poliisi y'e Ganda ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Tolaba ku kizimbe tegulire yakubye jjinja kuno gunakuwogola bwa mu ngeri y'emu poliisi y'e Nansana Kyebando ekutte abavubuka babiri abatemera mu gy'obukulu wa 3 nga kuno kubaddeko Abbetu Mwebemberezi n'omulala ategeerekeseeko erya Sozi nga batuuze b'omu Nansana nga balima n'okutunda enjaga. Nenze enjaga eno eri wano sijiguzanga kw'omuntu era omuntu aginogoko iyo mukyalo omu yalwala kansa ne bamusirako ebbeere ne bamunywa ekintu kimu asobofumba cyayi nanywa uyu muntu gwemanti asobola okujya nanogako amatagaisaazino gugenda kukola emisaala ekiro wadde ekuba etonya abamenya amateeka mweyongereyo mu kitundu kyaffe muno mu nsumbi ne mu Kyebando. Okubakwata kidiridde ekikwekweto poliisi kyekoze kulembeddwa mu Osiwe Kyebando Edson Obukulem n'abakakiiko k'ekyalo okusobola okumalawo obuzibu bw'emisango mu kitundu kyabwe we twogerera nga bakomibwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abo batuusa ne Julius Kiguli be bakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.